banga alowooza mutamivu kubanga abatamivu wino gwe babeera naye weebuuza baamujjawa omutamivu mu kufa asitaatuuka bw'ati ogenda okuwulira asensula bwino ku bwino ng'ate nammwe abalamu temumumanyi kakirabika abantu balaba abatamivu bo bagenda mu maaso abanga alaba omwana omuto n'agamba ndaba ono omutamivu talina kyajja kukola akambi bakayita mukomusajja omuyimbi Mathias Walukagga era nga oyo musiime era nga nakuzomeza 25 ali ku Front Page Hotel awo enamasuba mu Maijane concert mwagenda okubanga atabeera so mugende muwagire Mathias Walukagga nga abakubira omuziki okuva eri yonna gye yatandikira paka kati wano waali so mujjagenda kubanga atatunyumiza endongo ye kale omutwalo ogenda kubeera gumu doza VIP zigenda kubeera emitwalo 2 tubeereyo tubeere nga ate Mathias Walukagga tumwagira meya we Kyengera Town Council tugende tubeere nga tukola ki tumuwagira kale kakati awo nga tuvuddewo bannange enamba yange esimu yeeyo olunaku olwaliro kye tugenda okubanga twogerako nze nammwe ye ogenda kubanga ombuye enaku zino obusungu bungi abakazi bamenya ebintu abasajja bakuba abakazi obutabanguko bulinga ng'obutabanguko okulwanagana kulinga ng'okulwanagana naye ng'obuzibu buva ku ki busungu twagala okwebuuza eggwe atalwana atayasa bintu gw'obusungu obukendooza otya kubanga ebinyiza binzoba tebiggwawo naye gw'obusungu obukendeeza otya awe tugenda okubanga tuyita olunaku olwaki olwaleero obeere ng'obulira ku bantu baffe gw'obusungu okikuyamba kityo omusajja weewala atya omukazi nga olabira ddala mugenda kukyankalamu oyinza okukola ekisingawo weewala otya obutakikola okusobola okuba tubuulira ku banaatera okubanga bakikola abantu beekubira ddala abantu ne bajja nga beeyasizza emimwa nga bifuuse ebimwa n'ogamba Katonda wange omuntu akuba atya mwana wa munno okumutuusa bw'atyo yakoze ekyo kaka kye tunyala tugenda nga tuwogera essimu zirindeko wangi mwamugerwa simuwulira kale ssebo kale mwamugerwa nkuwulira bagamba batyawo yesebo obufumbo si bituuza buba buvunanyizibwa neweerese mu mukwano guba mu makaago kuba mulina kuteekayo obuvunanyizibwa bwa kulaakulana nakulaakulanya baana bonna muzadde ebintu beereese aba ne mikwano gye ate aba ne gakolera ne gyabadde abeera batasobola gimuggyako ekirala ekyokubiri bw'aba tayagala kukunyiizaako nenge enyiiza banno si kyatteeka nti bannange wano wozozze mu lusirika lwa ddiini ekyokusatu abantu muteeke eddiini mu mitima bw'obanga ne Yesu Kristo yasonyiwa ggwe lwaki batusonyiwa bayibuli egamba asonyiwa naawe olisonyiyibwa kiri mu bayibuli tosobola kuba mutazinyidde gimuteekuba bamukubidde esimu emu ng'ate gwe bakubidde nnya n'omukuba n'omukyusa n'endabika ya feesi ekirala obwami era busobola okuluma bbaawo nga bwaliwa ne taatayo ne jjajjaawo lwaki tegumiikirizaamu wali omukazi bannange akantu k'omusajja gw'oli munaku ngumubiikiriza kaluma abasajja yagagalira ku myaka 45 lwaki ogamba nti mubbaawo agagawali ku myaka 25 ewaabe teyali yali agaggawaddeko oluusi nga neyabe tewali yali agaggawaddeko katifunikira ebigambo byange nga ŋŋamba tweyanze wamasimu ogira olindako ssebo kale kakati nina omusajja wange bamuyita Fauman Fashion sooka ogyero lwathadde abantu balabe akasaati kange nayambadde bwe kafaananye yes Fau alina obusaati obulabika obulungi asobola okugakuba mu long sleeve ne short sleeve alina empale ennungi engatto z'abaami abirina kakati omwami ow'omulembe guno ng'oyagala okulabika obulungi nsabye omukwireko ku namba eno ey'essimu oba osaana ogisevinga n'ogenda ku setasiye n'olaba buli lugoye lwalina
osaana okugamba nti bannaye nze kano mbadde ndi ku TV oba mbadde ndi mu bifaananyi nenkalengera, osobola okukanoonyeza n'okamuweereza n'abeera ng'ate akakunoonyeza. Enamba y'essimu eri 0751 17 31 63 0751 17 31 63 ye Fowman Fashions ali awo bunnamwaya, naye sobola okuba ku namba eno y'essimu either nakukolera delivery oba n'ogendayo n'omulaba. Kyonna kye munakkiriziganyaako kyajja okubeera ng'ate mukolako embeera ebeere ng'etambula bulungi nnyo. Kale kakati mbategeezezza balina Mathias Walukagga, mugendeeyo mbeere ng'ate mumuwagira mu nsonga efaanaganako bwetyo. Kids and Love the Care and Kindergarten we bali awo bwe bajja bagamba nti abaana batandika okusoma emyezi 18 bannaye mu babawe babeere nga tebabangulira abaana bafuuka abantu ab'obuvunaanyizibwa. Omwana atandika okusoma yeetaaga ekifo ky'ogenda okumutwala mu kisooka nga bazadde omwana aleme kwekyawa. Olumu abaana bengeri batandika obutandisa okusoma beekyawa singa oli aba bakambuwalira nnyo, naye ate beetaaga n'okulaga ku sayidi endala kubanga teba batandisa okukula. Kaakati essomero erimu abasomesa basobola okubalansinga obuzadde n'obusomesa, ogenda basanga ku Kids and Love the Care and Kindergarten. Yenkusaba obeere ng'ate ogenda. Enamba y'essimu yeeyo gikubeko okusobola nga tebakulagirira bulungi naye ng'osutuke bwe bajja. Osanga ekizimbe kimanyiddwa nga Kevin House opposite ku kyo, ojja okubeera ng'ate obasanga ate mu mbeera efaanaganako bwetyo. Okay, divorce oleega omutwe. Kaakati awo nga tuvuddewo ninaani omulala Simba Automotives Uganda Limited bye balina pikipiki za UG Boss zenkubiriza okubeera nga teweefunira. Pikipiki eno ngomu ekola akasente ate era pikipiki eno osobola okuba nga ogifuna ku kibanja mpala. Of course tukimanyi nti akasente ennaku zino katono, naye ate tukkiriza nti gwe amaanyi olina osobola okuba nga ate weekolerera. Kaakati kyangu nnyo, ogenda funa emitwalo 7 ofune ebbaluwa ya LC abakuyimirira biri nga balina endagamuntu zaabwe, ojje ku ofiisi zaffe tulabe ngeri tusobola okuba nga tukolamu okuwa pikipiki yaffe ya UG Boss. Bwangi Sebo wangi nkuwulira otandise n'amaanyi ate n'osirika ki ekiriwo? Tugezaako mugamba muti eyo? Alina omutobe eyagala. Kakati ogenda kuba ng'okwera ku namba yaffe ez'essimu nkubiraako bannange obusungu bungi. Abantu beekuba, abantu balwanagana. Twagala kubuuza mmwe abatannalwana mukikola mutya? Osanga kiyinza okuyambako ku bantu. Waliwo ayagala okuddeeko kulwana n'omuntu. Wangi? Hello. Wangi Sebo? Hello. Nkuwulira naye lwakuba olina TV emabega. Gyendi Sebo wasuza otya? Ojiwulira ekyo kati kyekola ekyo? Olina mmala bw'onkubira TV gijjeeko kubanga ebigambo byange ebya TV yo bituuka leeti bw'obigeraageranya ne ku ssimu gy'oba okubye. Kati bw'oba ng'oyagala kwewulira ku TV kitegeeza nti ebigambo byaffe bijja kubeeraawo nga nina okwogera bijje bituuke ku TV yo obiwulire oddemu. Emboozi eba tejja kunyuma, tuba tetujja kutuuka bulungi tukola kijje tulaga. Njagala twogeremuko obudde nkyabulina, njagala ombuulire ennaku zino obutaba Wangi naawe okulaba taata mugamba mutya? Yes Sebo, nange bwe ntyo. Nze obuzibu bwe buva ebiseera ebisinga olaba omuntu alwanye n'omuntu nsuubira buba butakkaanya bw'abantu abo ababye. Naddala singa aba mukyala na mwami, abakyala abo batuyisaamu nnyo amaaso Saimo. Batya embeera eno gye yodduse abakyala babayisaamu amaaso. Abakyala nammwe muyagala munkwire ku masimu, abaami bagamba bayisaamu amaaso mutya? Ye oyawula otya amazima okuyisaamu amaaso? Ako nako kakulu kali awo. Omusikazi bwagamba nti genda okole bannange oli munaku tukoyo okulya ebijanjaala, bakuyisizaamu amaaso abakujjukiza. Wangi naawe okulaba taata njogerako naani? Kale taata nkuwulira bulungi, njogera naani? Yes Sebo. Mpe ndowoozayo.
leero ng'olabye n'obunaku okoze wekka. Taata obunaku buvudde waawo. Teesa tugende mu maaso. Faya waki abantu tebampulira? Pulira wakati abo babanga batampulira. Amasimu gaffe galina obuzibu. So onakolayo kyembadde njagala twogerezegenyeko nekiraka amasimu galyanga agaagala okutulemesa kyembadde njagala tukoleko obulungi. Nti I understand obutakkaanya mu maka bubeerawo. Ebizibu weebiri kubanga era bibaddewo ebbanga lyonna. Naye ekibuuzo kiki ekiremesa abantu ennaku zino okugumiikiriza oba okugumiikiriziganya? Bakyala bagamba tonkuba nze si ggwa nzaala. Olaba newaffe baali tebankuba gwani ankuba. Oba ontegera n'asimba ne Nakakongo. Naye n'omwami n'agamba nti bannange tewali musajja yandyagadde kuba mukazi naye abakazi banyiiza. Kakati ekibuuzo ekisinga obukulu kituufu wakati nga abakazi banyiiza. Nammwe abasajja munyiiza. Kubanga ate omusajja okuba omukazi njagala naawe okirowoozeeko nti singa n'omukazi abadde n'amaanyi kuba kati abasajja amaanyi ge gabawaga. Singa n'omukazi abadde n'amaanyi kwoli taliiko mujjeeko. Abasajja amaanyi ge gabawaga nti nsobola okukuba. Kati singa n'omukazi oyo abadde n'amaanyi ago nga bw'omunyiiza asobola okukuba, manye ekyandibadde mu maka. Leero taata ajja akaaba n'enkeera mama naye najja n'akaaba. Oba twandibadde amaka gandibadde ringi. Onkubye lwaki onkubye? Lwaki onkuba lwaki onkubye nga buli omu asobola okuba n'amaanyi. So wakati awe weetaaga okufuna okusisinkana okumanya kiki ekitulemesezza okubeera nga tugumiikiriziganya, lwaki tukyasobola kuwuliziganya buwuliziganya. Kiyinza okuba nga ebinyiiza bye byanyiizanga abalala edda naye ng'abedda tebaalwananga. Naye nga kati ffe essaawa zino tukyasobola kukola ki? Kukigumiikiriza. However, ebiseera ebisinga failure okumanya buli omu position ye. Wangi simugalero gaganye ntuuso byeyogerera oba bakubye leero bonna bapya. Buli omu okulemererwa okumanya position ye byebimu ku bizibu ebikyasinza okubeera mu bufumbo ennaku zino, ng'omwami atoyagala kweyisanga mukazi. Abasajja okwagala okweyisanga abakazi ekyo ekizibu ekikyasinza okubeera ekizibu ennaku zino mu maka. Mukaaba nnyo, munnyonnyola nnyo. Oba ontegeera. Omukazi ayagala gwe ogenda okole okomewo oleete byojje mu lutabaalo. Naye kakati onnyonnyola nnyo. Omukazi agenda okulaba nga atandise akubeera na mukyala munne mu nnyumba. Kati naye n'atandika okuyisaamu amaaso. Kati ate nammwe abakazi abakozi abafunye ku ssente nammwe mwagala kweyisanga basajja. Teri musajja asobola kukkiriza kulaba nga okubeera omusajja be butwalibwa. Kakati olutalo oli wakati w'okulwanira obusajja mu maka bwe bukyasinza okuleeta obutabanguko mu maka n'okwekuba. Omusajja alwana kupuruvinga nti nze mwami mu maka muno. Naye omukazi kubanga yeyaguza emmere n'okubanga yaweerera abaana naye tajja kukkiriza kufugibwa, kubanga ekyandibadde kimuleetera okusalendalinga okufugibwa bwe buvunaanyizibwa. Basajja mwabusuula, temukyefiirayo. Mukazi akugamba tewali ssente za kameeza omugamba yiiya. Abasajja mugamba abakazi saa zino kakati twakamala okuzza abaana ku masomero tuli mu mwezi mulamba bukyanga abaana badda ku ssomero. Wagamba omukazi okwewola tokyakinyiganako ekyokukwata ssente ozimuddise. Kakati omukazi n'agamba naye nze mbeere submissive eri omuntu atalina wadde nakyasobola kukola. N'amaliriza nga akuzzeemu. Kati ate bw'akuddamu n'otandika okuleeta amalala g'ekisajja ndi musajja onziramu atya mu maka gange n'akukuba. Tugenda okumaliza nga abantu beekubye. Amasimu gaganye naye mbyeyogeredde. Kaneetoolemu katono. Wakati mu ntambuza y'omukwano gwammwe